Taufik Media UG. Salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Nga jendi, ulio tiango nyiride mtisiba haja kufundeko. Mulaba, simu manjine hilo ulabika mchi haji. Amina. Nsiba mulu muna lumu. Sicha asobola kumala konyo. Ngeno tuka kusawa manana ngampuli ichifuku maso. Njalo ujimanyo yeti sibo, tezanya. Webaka kwa masjidi. Lualu mungambi walo webaka kwa masjidi ngo mazo sara. No dengu, wabani waga asawa ziri muenda noga ya rabbi. Nenga tuchikuwa seza maangu. Mwachi tosiba nina kufambuto nga na complication zoro buto. Siri muntu muli wa meri na iso wabira wonga sinyo dechi juice. Na ine chila lansibu laba ntubanji. Kati noren songeyo mama ngamba ntisiba mulu woko zechi. Losobode. Na inge dani. Nasiba nga nebo jokula obachiva mu masozo oba muchi sazu ya mwenda mba mpulire ekifo ku maso nga siraba oyogedde ku cha Europe ekyebweru kye ekiriwe ekisa ekisibo kyebweru andi tulwawo nga tetusiba era osanga omuntu asiba omulabira ddala nga wamanyi bweru abantu abayina eddiini babeera bweru kubanga kati mu winter nga Finland Sweden waliwo ekisibo ekiyinza okujja mu winter nga wetaaga siba 20 hours okitegeera. So bisa zize nyingi nyunga tetusiba na ino kula mukuno nebirwadde byenjawulo mu mbuto kati nze nsibulula abantu banji mbasa kirobu yambi nensagatako nokusaba ekyo dini ekinzikiriza tudde ku kiriwo kati muno Spice Diana social media mutwalira katukulaga mani teyina mutwalira tebaina byakola bali mbaba aba opposition ya nupu baina kati akakodio wokole ekintu neichuli nga ichuli bamutyanga bamudduka nga bakwata gwe oyinza okubeera ne kaichuli nga bakuvuma kubanga bamanyi tolina kyogenda kukola ki nebo tutunula mu mbufunze abantu abo Spice bamubanja ki Muhoozi yakoze mukolo guyina organizing committee nefuna abanayi bali aba entertainer kati aleme genda bakwate sente bazimuddize yes bwe yagenda wabobi wine yabagamba konti ali mu nupu agende wa Bobi Wine kubabeddira omuziro guki gumu mulai mulai tokozesa buli opportunity Bobi Wine wambogo noli wachi kakazi kabadde kayimba ba wetaga Bobi Wine netabagama nkonte ali muki munupu ngate bagoba Dakisi Katero manya ngate bagoba Mickey Wine wa Pastor Bugembe na musanga juzi kuti Mickey Wine Pastor Bugembe bikwataganira anti Pastor Bugembe atakiriziganya ne Muganda anti bichabali ko Spice ebivulu bya gravity balam ya bitegeka Mickey Wine nabiyimbako Dax vibes ku TV abirako ku interview kagama akakamanyiro kalino kola ki okoma wabato genda lisa muntu nga tomuwadde sente tomubulira bya kola yes ato bavaira ka milioni nga yes kumanyira banonyamo baloza kati Spice aja kola ki badda mu bamekano just a group of few baloza cho chija fuka hit na ye am the chief spokesperson of Spice Diana. Yes. We yagale, nyumirwa, kola charity, ye utambula mawanga, kola ebibanyiza byokka. Ntiko. Ate yali ajibaddemu. Atajibanga mu. Ye muyambi, anthropoli, bano bebaita bani abayamba. Ku kivulu kye yaleta babi ng'omugenyi. Ate teyamuyimbira. Teyamuyimbira. Yamuyimbira ne babi yanyumirwa, kitegeeza tatambule. Lwana alagana asoka kubuuza babi. Mutujeka akanyampya jula. Yes. Mwesonyiwa omuyimbi wange. Oba muwulyanga obuwagizi bwamwe bw'amaanyi mu butwale wa Shiba. Hey. Babutwale wa Shiba. Hey, tunabasangayo. Yes. Tubagate ku Shiba tuwawala ne rumu. Babi wine ayogedde. Muwalana ba Spice muwalana Shiba. Hey, atete twamwa unfollowinga. Tuyinza okwesa ku nsowera genda. Nsowera. Hey, twamugoba. Ekiba kibe bali balowooza tagobwa twamugoba Taufik Media UG. Kakati Bobi Wine yavuddeyo n'ayogera n'asooka n'agamba bana abazala tebamusinga financial musical academically. Babe ate Bobi Wine Bebecool amusobola mu byessente si olio mwana wa minister of development tabiddanisali yenanyini park ne kioske zibaddeko lwakuba Bebecool teyamanya ngeri yakozesa linnya lya taata we Senya ndi badenga ba Davido bajagwa Bobi Wine akosezze bintu bingi nye bya mama we yatunda wali wa mama wo zimbeye magere. Yes kati ye Bobi Wine akosezza bya bidandi no chegamba utakosezza nyo linya lya bidandi
Yes, nenga sente wano politics afunye ne simu music. Mm. Kubulire ko bola baba singa yagenza naga mambo abasinga bonna bonna abali. Baba bonna be muwe na. Abasinga mu politics neta abasinga mu music kwa music wota ina jalaga. Mm. Tuwe ko politics. Wota mumanyi. Bamuita Danny no magic. Danny no magic. Mm. Taina magic. Taina magic. Mm-mm. Kati ya Danny no magic. Erinyale na lichusi zadda. No magic. Mm. Soko tubulire katono nyo. Tukole ku list ya bayimbi bobola ba. Mm. Top 5. Right now our top 5 artists. Chanako nti abasajja baserebye. Mm. Muyimbi number 1 ndoza ye Eddie Kenzo. Number 2 ye King Saha. Number 3 ye Palaso. Number 4 Spice ne Shiba. Ne 5. Ne David Lutalo ndala Lutalo enambe mu actual amazima Lutalo enambe lwa kuba ali lead back na enga Lutalo enambe Lutalo enambe mu olaba ground ne reaction buli watu oluyimba Lutalo yali under celebrated. Yes. Okay. Yeah. So stage. Na yatu semu ngoma. Tebaina mulwanira yerwanirire. Na ya ngoma chu sekubanga sengwe biziku kwa badata. Ha. Na romance akatogo. Yagate nyimba muenda. Simanyi Carolina, simanyi Charega, simanya yonna. Katogo. Awulite kuimba wabana ngaba baraka. Deraija, Arapia, ategere music wali katikuwa ulea music wa Barak. Neku Spotify tuwa mulazabana ingejiwa gobelelewa. Ya kumanyi gai naku Facebook. Wandiloza ku Spotify ina stream zezuwa na ino mutuwa alo. Bukenzo bulieri, bubaraka bulieri, buspice bulieri. Balekera wo kweri mbabajemu reality. Reality are dictating ulala gambi ground ya Lutalo. Yeah. Ave mukwesa asira ademo music atene music atayamba bavubuka bibyo kogerera mungalo mungero biraga yatia yatutia katono nyoko madubala kumwayo madubala yenze yenze hitiwe kunze kwa Fred David runji njagala kole centers kole sebulunji abalabe bonna abamaliriza jala beyichuli kuba yenze hitiwe. And this year, actually, I'm traveling from Dubai. I'm going to London, America. Now, when you can you mukono kati ndi mu bibala? Yes. I'm going to London. Mbadde nchamira dagala lya beef babita bisuma bisuma ye baba ibende dagala lya prostate eh kati nchamira dagala nsobola okubanga nyongera ku spam zente ka mukazi nina antono.